The dictatorship, no. One day everything is going to be fine. Thank you very much. People power. Our power. Wana mukulikeye basebo ne banyabo. Omusajja oyo Umar Magala. Fena twewunyanyo ze personal ne unyanyo ngaba mukutte. Ebisere bimu ngaba gamanti same ukanya ba mukutte tewe unya. Mukambo same bade tibayiza butamunonya. Ne bagamba tirubongo ya ba mukutte. Tewe unya. Oka elubongo ya sumera nyaba sajabu. Na yoyo yo Umar Magala. Yomoku basajaba silamu bimanyi abali decent. Abali decent. Abakakamu. Abempisa. Abantu balamu. So, olaba bakwata Umar Magala. Nema musake misangeju. Tewali alisefu. Sanyu senukula bako mama. Mama mnangu mana wo. Ngabo wa muku za buhali. Wampisa. Simu yae. Simu kozu wa fujo. Elana febadi na wotetuli wakozi wa fujo. Tetuli wa ntubabi. Wabula ababa titiza ababa kafi. Biba chama. Na iwa ndeka tunajia tukiriza. Tusuke tuve mumbele. Ladies and gentlemen, I want to thank you very much for being present today. And request the media to bear with us. We know we are way ahead of time. I mean, behind time. But today is a special day. Today I want to salute the Ugandans, the so-called people with disabilities. I don't think you are with disabilities. I think you are people abled differently. We salute you. It's interesting to know that we have up to 12.4% of our population living with challenges. By now, we are supposed to be living better and relating better. We are knowing that these are conditions that you don't give a timeline. I'm proud myself to have known that way, way before. As you know, even when I was still ghetto president, you remember that my vice president was a person abled differently. We believed that, we still believe that. We know that you deserve better, which you don't get. The Baganda say, "Obulema tebujada." Here where we are, we have friends who 2 years ago were full-bodied, so to say. But today, many of them have lost their limbs, some have lost their eyes, some are now mentally challenged. I mean, Eddie Mutwe cannot claim to have all his fingers together. So, all of us here are candidates of disability, especially when we are facing this brutal regime. So it's important that we continue educating even those ones that have not appreciated it, that these fellow citizens have to be given a feeling of equality and equity as they live in this our country. Well, for now we are just saying that. But ladies and gentlemen, allow me today, on a day celebrating people with disabilities, the people would like to say they are able differently. That all is not lost. We have a plan in a new Uganda. A plan where you will be equally represented, equally treated, where you will feel equal. And not just equality, but equity. That we know, because you are one huge part of the population, one huge productive part of our population. We've seen these things before. I mean, in the past, those that went, my brother Nubian Lee here, went to Shimoni Demonstration School. But they had a section of children abled differently. He had a classmate who was blind. He had a classmate who was deaf. But this classmate, in our culture, unfortunately,
We have a very derogative name for people that have hearing challenges. Abantu abatawulira. Nipesanga ngatubaita bakazibu. Naye yalitawulira. Asomanga ne banobia ninga yabakulembera. Katumuite chi. So, these are things that we have to deal with. And it's not new, it has been there. Those schools were there, now Shimoni is no more. I don't know what's happening today. One day I was with my wife at campus and we met her OB. The OB was blind, but they went to the same primary school in St. Helens. Now we don't have that anymore because we have a government that is not sensitive to certain parts of the population. Ladies and gentlemen, that ends with these old people and the new Uganda begins with us, you and me. This goes in many, many, many other areas where inclusiveness is not respected. I want to remind you that among our values, inclusiveness is top on the agenda. So that we intend to, as a policy, as a government policy, because we will be the government, we'll make sure we enforce it. We'll have it in schools. We'll have it in hospitals. You not hear somebody that is physically or mentally challenged being discriminated in a public facility, hospital also. It is not a mistake that you find ramps here or in Kamocha or everywhere. We are not even doing enough. Under our leadership, no building should get a license when it has not considered ramps or making life comfortable for people that are physically challenged. And this is not, we are not inventing it. This is what happens in well-governed countries, in developed countries. You can even be sued. How can a plan be confirmed by KCCA or any other relevant authority that does not cater for people living with disabilities? How can a building get a plan? How can a club or a bar or a business get a license? As a matter of fact, well-developed countries, countries that respect their citizens in equal measure, have policies where even while giving jobs, you have to employ these people to make sure you are deliberate about including them in society. That must be done. That is the only way we are going to cater for these, our brothers, our sisters, because every family has somebody, could be your child, could be your parent, could be your brother. And if you don't have that person, you will soon get that person. Because this is humanity, this is who we are. So it's important that we think ahead of the times. Ladies and gentlemen, I could go on and on and on and on about these challenges. But even informally, I mean, I was talking to my brother there, Master Molo. But Master Molo gets challenges even to perform on stage because we have that mentality. We need to be deliberate on creating awareness. While campaigning in Chatondo East, you'd reach some houses and the children with autism or with mental challenges hidden behind the Ngurumba Basimana Kumogo. That is wrong. But that has to be addressed by changing the thinking pattern of the population. It begins with leadership. Unfortunately, these people that rule over us are preoccupied with stealing, and plundering the country. That we promise to handle it in the affirmative. Now, I know that today is International Disability Day, but as you know, it has become part of our lives, being in and out of prison. As we speak, somebody is being abducted somewhere. Maybe we'll learn later. But thank God that as we speak, some other people are getting out of prison because they are innocent. I'll talk about these our brothers that are illegally tried in military courts. That is wrong. Very wrong. Gladly, now the world is picking up to it. Today, as we speak, Dr. Besigye
is being arraigned illegally in a military court because he's no longer a soldier. I'm very glad that people, lawyers from all over the region, have shown up. I hope that creates even more awareness for the ordinary people who are nobodies to the elitist public, to know that they equally deserve their freedom, that the law should respect them the same, that they should have the same attention. You notice that while trying our political prisoners in the military court, journalists were never allowed there. Their relatives were never allowed there. I hope this sets a new precedent for these, our brothers and sisters. The General Court Martial, as all of you know, is used as a tool to settle scores. Even when you have a land wrangle with somebody, they'll set you up in the GCM and hold you in incarceration indefinitely. We condemn that, we'll fight that, and we promise those that are doing that that one day you will pay for that. Finally, yesterday we were in Kitalia and we carried a message from those that are still strong, those that insist that they are innocent. We encourage them. We have never encouraged anyone to give up their rights. But we respect those that temporarily withdraw or temporarily surrender to fight, to be able to fight another day. This is exactly what Machete said. First, he thanked you. Kato from Mali thanked you. Kalanzi thanked you. And all the other 9 people that are there with them, they thanked you. They asked you to keep up the fight. They said they will never plead guilty to a crime they did not commit. One of them actually said, Mr. President, even if you encourage us to commit to plead guilty to a crime we didn't commit, we shall not. And I just saluted them. Stand with them. We stand with them. We continue to demand for their unconditional release because they are innocent. This is a case where the criminals are holding the operation. Free all the political prisoners and free them now. Basewo ne banyabo mu bufunze njagalo bebaza olunaku lwa leero olw'abantu abaliko obulemu oba munjogera egyeregerera be bagamba abateesobola neffe tulowooza banabantu beesobola mu ngeri ey'enjawulo. Feno tubadde nga tukkiririza mu baganda baffe abo ab'ekikula eky'enjawulo kuffe kubiira ddala biseera by'emabega ng'akyali ghetto president, mujjukira eyali vice president wange. Ekikulaga mu ndowooza gye tulowooza era tukyalowooza bwetyo, tukyagenda maaso nga tulowooza bwetutyo. Tulowooza bwetutyo kubanga tumanyi nti obulema tebujja dda. Oyinza okuba oli wano ng'oyimidde ku magulu abiri, enkyaga tuyimidde ku magulu abiri. Bangi ku ffe tulemaziddwa, abamu ekiseera ekigere, abalala oluberera. Ffenna tutambuliddeko ku migo, abamu ekiseera ekigere, abalala oluberera. Bangi ku ffe amagulu gaabwe gatemebwako, emikono gyabwe gyatemebwako, babajjamu amaaso. Abalala tebakyategeera bulungi olw'okutulugunya kwe bayisibwamu, nga bayisibwamu gavumenti eno ey'abatemu ekulemberwa Museveni. So tumanyi nti kino tekituli wala. Buli nteekateeka gye tuteekateeka nga tugiteekerateekera omuntu aliko obulemu, tuba tweteekerateekera naffe kuba tumanyi embeera gye tutambuliramu. Ate tumanyi nti enkola eyo tegenda kutandikira kuffe, wabula ng'ensi ekyalimu ensa ku mirembe gya Bobote n'egya Bamini. Enteekateeka eyo yaliwo mu gavumenti. Bugandange Nubian oyo gye twagako ku mukwano gwoyo, ye yasomera Shimoni, mu ssomero lya Shimoni, mu ssomero lyasomerangamu abaana, naye nga waliwo ne section ez'abaana abaliko obulemu, abatalaba, abatawulira. Tulina enjogera gye njagala okuyita ey'ekisiru, enkadde ennyo eyina okuddirizibwa. Enjogera y'okuyita okugeza omuntu atawulira n'ogamba ntusi, n'ekyakigala nakyo ndaba kya jjoogo, neeno omuyita kasiru. Nubian yatunyumiza nti omwana oyo eyali tawulira ye yabakulemberanga, naye ngadde eri mu badongo
nebamuyita kasiru naye nga yakulembera nebwo omanyi okulembera kirasi nga nenobiani aliomo ate nga fe tumumanyi ngaakagezi munyo so njagala eyo endowooza tusobole okugijjawo basebo ne bannyabo yengeri yokka gye tugenda okusitula bannayuganda bonna mwabanoonyereza njagala mugendeko ku program gye bayita America's Got Talent mulaba abaana abalina obulemu abalina autism abazibe abalina obulemu obw'ebika ebyenjawulo mulabe how special they are mulabe talanta ze balina naye okujjako nga tuli bali mu nsi erespectinga talanta zaabwe ebakulirawo emikisa okubeera ab'enjawulo n'okufuuka ab'amaanyi mu bulamu ojja kwesaana ng'ebitone byabwe bitundirwa jesi olw'enkola yaabwe jesi kubanga tatambula nga ggwe tayogera nga ggwe taseka nga ggwe byakola tabikola nga ggwe tekitegeeza nti wa wansi okusinga ggwe so eyo endowooza tulina ogikyusa naye tusobola gikyusa nga waliwo obukulembeze kuba bino ebintu byalingawo byagenda bivaawo buvi kubanga munanga abantu abatukulembera tebafa ku nsi n'omulundi n'ogumu bookasaba banga balina kye babbamu nga balina kye babbamu nga balina kye babbamu ndi wano bategeeza basebo ne bannyabo ti bino tetuloota birooto wabula biri ne mu pulaani ebintu bye tukkiririzaamu ebikulu mulimu leeta eya I eyestanding up for inclusiveness oba okubeera na buli muntu yenna yenna ab'ebikulu eby'enjawulo kubanga bano bannayuganda bonna balina omugaso era singa baba aweereddwa omukisa basobola okuyamba ku nkulaakulana ya uganda netuuka ku ssa lyetwagala ebiremu so tulina pulaani eyo basebo ne bannyabo mu uganda empya tulina okuba n'enkola government policy eri strict ng'enkola eyo ekatinga krosi mu masomero ng'abaana ab'ebikula byonna balina engeri gye basobola okuyiga tekukuma mu masomero mokka madamu deputy president akyogeddeko nti omukyalo omu yagenda okuzaala ne bagamba ono tazaalira wantu wali bantu balamu ye agenda okuzaala mufu naye kubanga kiri mu ndowooza ate n'obukulembeze tebukyenfoosinga kubanga oguguyina kubeera musango ate guyina kubeera musango gwa naggomola okusosola munnayuganda yenna ng'osinziira ku nkula ye ekyo gavumenti efa ku bantu erina okubanga ekizimbako esiira tosobola kuŋŋamba tozimbye ekizimbe basebo ne bannyabo okulaba nti bwe tuba tuzimbye wano oba yonna yonna gye tukolera emirimu gyaffe okusangawo nti ku madaala kubeerako ne provision eyakagaali si kwejalabya bwe kirina okubeera era gavumenti erabirira abantu teyina yadde kuwa kizimbe layisinsi ya kizimbe kuzimba kizimbe pulaani n'egikonfaminga nga totaddeeko provision abaffe abalema oba balina okusomozebwa mu ngeri eno bweti bagenda kukola batya toiletsi zaabwe zeziriwa banayambuka batya ekyo kirina okubeera ku shopping malls zonna kirina okubeera ku bizinesi zonna kuziba nga za bannayuganda bonna that is exactly how it should be buli munnayuganda amanye nti munnayuganda yeyagalire mu nsi ye ng'omuntu tumanyi nti n'okufuna emirimu ne bwobanga gwosinga ebiwandiiko nenojja ng'otambuza muggo obanga otambulira mu kagaali obanga weewalula tebakuwa omulimu naye ekyo kitereeza erina kubeera government policy abantu abo si bangi nnyo bali just 12.4 basobola okubeera absorbed into the job industry ebeera polisi bw'ogenda mawanga agakulembera obulungi otuuka ku airport nga waliwo polisi nti enamba bweti balina kuba bantu abaliko obulemu nabo ne bafuna emirimu ekyo kirina okubeera mu mirimu gya gavumenti yonna lwaki sike tulaba mu kcc ye lwaki sike tulaba mu ministry ez'enjawulo mulina okumanya nti kobeere minisita koberaani ojja oba tozadde mwana bwatyo muganda wajja muzaala oba gwe kennyini ojja kufuuka bwotyo so kiri important bannansi bonna bonna beyagalire mu nsi yaabwe mbadde nyumyere muganda wange oyo master mulo naye nga nyumiza te nga tuze tubiraba ne music industry nti endowooza gye tulina nti otuuka backstage nga weewalula nogamba maanyi nyina akayimba kankakabina bwe bahiiti ng'eyakyali wange oyo
okulemesa okuba okubalaga era kansinzire wano nsabe ne muganda waffe Big Eye tubeere ekyokulabirako abantu baffe ngaoyo Master Mulu ajja abakuba omuziki ku sho yaffe genda okubeerawo nga musanvu omukiriza abakuba omuziki abakakasenja obulemasimu kyekikola basubire akonako okayisizaawo njagala okusinziira wano okubira omulanga abazadde bonna abali eyo bannange bw'obeera n'omwana ng'alimu owaliko obulemu twala obudde omanye engeri omwana oyo gyosobola omuyamba omwana oyo gw'oyinza okuba omuyita mugogge oba omuyita mungu oba omuyita ki naye omwana ayinza okuba yagenda okukyusa famire yammwe abazadde abalina abaana kyanaku nnyo twali mu kampeyini eyekyaddonde waffe naye ng'ogenda ddo tuddo naye twalaba ebintu ng'otuuka n'osanga nga waliwo omwana gwe baasiba ku muguwa nga ye abeera manju ekyo kya buswavu ekyo kirina okukoma n'ekyo kirina okukoma nga ne gavumenti ennyini eyambye abantu okubasensitizinga okcreating awareness mbagambye mugendeko ku youtube mulabe ebyenjawulo abo abaana abali challenge bebakola ngaomwana alina autism in fact autism is over ability not under ability waliwo omwana gwosanga nga mwemulowooza alina ekyamu ku mutwe waliwo omusajja mukwano gwange abeerawo mu kibuga bamuyita computer oyinza okugamba miliyoni nya mu emitwalo kumi mu kumi na musanvu okubisamu emirundi emitwalo ebiri ofuna meka nakuwa ansa nga yentuufu ngaalinga kajuleta kati obwo butesobola oba kusobola okususeewo so tulina okufayininga engeri gyetu hanesinga ebyo ebyomuwendo byetulina okufayininga engeri abantu batuwadde bali special those are supposed to be treated as special people njagala okubira omulanga abazadde mwena abali eyo kitandika naawe oyo omwana ayinza okuba nga yagenda okukyusa famire yo so muba treating ng'abaana mubawe ekitiibwa ate munoonye engeri gye mukonectinga n'abasobola okubayamba era wano kansinzire wano nebaze ne muganda waffe tulina muganda waffe taliwo wano bamuyita Adamu Kizito Adamu Kizito oyo yali abeera America naye yakola essomero awo entinda alina organization gyeyakola abagiyita Save Children with Autism abaana mwebimunyuma abakuŋŋaanya n'abayambayamba ndowooza alina abamuyambako mbebaza era nsaba mugende maaso nga mumuyamba Adamu sebo nkutumidde weebale emirimu egyo gyonna gyonna gy'okola olunaku lwaleero ndikuweereza n'abaana bonnabona n'omwana oyo Matthew gwe nalabyeko mwebale nnyo mwebalire ddala basibo ne bannyabo newankubadde leero olunaku lw'abaganda baffe abatalinaako bulimu tetusobola kwewala kwogera kukyafuuka ekya bulijjo kuffe okusibibwa mu makomera newe tuli wano tuyinza okuba ne batugamba gondibwa owegendi bamuwambye era tubadde tukyali wano omuganda waffe Umaru Magala naye ne bamuyimbula Umaru Magala oyo mumanyi ng'omu ku basajja abasinga empisa naye bamusaako ebisangosango tebamukutte n'ebicupa ebikola bomu ne bamusiba omwaka gumu n'ekitundu nga talina musango kifaanani ne baganda baffe abalala bano bebasibye emyaka ena ate okuvayo ne babakkirizisa ebisango byebatalina tukivumirira ekyo ne tumanyi nti olunaku lumu ebyo byonna byonna bijja kuggwawo kansinzire wano basebo ne bannyabo mbatuuseeko n'obubaka obwa baganda baffe abakyaganya okukkiriza ebisango omuli kato ow'embaale omuli Makete omuli kalanzi n'abalala bali mwenda twabakyaliddeko olunaku lw'eggulo ekitalya ne bantuma nduze obubaka buno era bwe muba mulaba baganda bange obubaka bwammwe mbutuusiza ekisookera ddala baagambye ekisire bokka newankubadde aba NUP bokka bwe basinga okwogerwako naye bangi nnyo waliyo abantu abamaze ku limandi mu kkooti y'amagye